si nafuna ekirooto ekintiisa ne kaakati ekirooto kiringa ekyansigamu ensigo ey'okutya nga nnebase okutya okwo kunkulumutanya wakati mu kasirise naye nga kavaamu eddoboozi eddene ekirooto ekyo kinziriira emirundi mingi walole neeraba nga ntambula nzekka mu bukuba obutono obwaliriddwa amayinja ameeru ameekulungirivu ettala yali emulisa bukuba obuwo n'ekitangala kyayo ekyali kitono empewo yali nnyingi amaaso gange mangu nnyo gaakuba ekitangala ekyayabuluza enzikiza ey'ekiro ekyo ekitangala kyamulika bonna n'awaali wasiriikiridde naye nga waali wavaamu eddoboozi eddene ekitangala kyaleka ekiro ekyo kyanguddwa nga buli kimu ekyali kikyekwese mu kirabika nalabira abantu ng'omutwalo gumu oba n'okusingawo baali boogera olw'okuba balina okwogera baali bawulira naye nga tebawuliriza waliwo n'abaali bawandiika ennyimba naye tezayimbibwa wadde eddoboozi erimu oba n'okumanyibwa omuntu omulala yenna tewali yabatawaanya tewali yanyegana ku kusiriikirira okw'entiisa okwali kubuutikidde wonna nababuuza nti mubadde kimmwe abagwagwa temumanyi nti okusirika okwo kukulanga kansi era kugenda kutulya ffenna munkwate nno ku mukono mbatuukeko mbabuulire bye nayogera byagwanga amatondo g'enkuba agagwa mu kasirise teri yabiwuliriza abantu abo bonna wamu baagwa ku maviivi ne basinza katonda gwe beekolera olw'okumyasa okw'amaanyi ne kugwa wonna ng'akabonero akalabula nti mulabe mmwe ebigambo by'abannabbi biwandiikiddwa ku bisenge wonna ne ku makubo kwe tuyita temubisoma awo okusiriikirira okwali kujjudde entiisa era ne kuddamu